Bano abaali bagenda okunoonya beesogga mu nnyonyi era ne beggyawo. Naye nno baba bakyewuluntulira waggulu eyo mu bwengula, emu ku yingini z'ennyonyi n'etandika okusikondoka n'okuyiriitira ng'enkoko erwadde oluyiro. Ennyonyi yonna yonna yatandika okukankana n'okugenda ng'esinduka. Ng'abagirimu bonna emitima gibali ku mitwe, ennyonyi eri oluvannyuma yasobola okukka mpola mpola n'ebudama ku kisaawe eky'e Fort Portal. Naye nno ssebo kwali kuyitira ddala ku lugwali. Awo nno bali abaali banoonya ate awo we baava ne bapangisa ate ennyonyi endala eyabakuluggusa okutuukira ddala mu kibuga Bunia mu Congo. Bwe batuuka eyo ate ne batandika okunyigiriza ab'obuyinza mu nsi eyo babawe ate ennyonyi endala bongere okwekebejja mu luboobooyi lw'ensozi ziri zi Rwenzori abaagalwa baabwe mwe baali bazaayidde. Ab'obuyinza b'omu Congo baakanda kunnyonnyola bali ng'obudde bw'omu nsozi bwe bwali bwesomye era nga bwe kyali kisingako waakiri okulinda omwezi gwa Febwali gutuuke obudde bulyoke bweyerule nga bali bo bagugubye bugugubi. Kyokka n'ab'obuyinza nabo ne bakomba ku nsimu ne bagaana okuwaayo ennyonyi zaabwe n'abagoba baazo okugenda okwetulinkirira olunabe lw'ensozi ziri. Anti kwali ng'okwesuula mu mannyo g'empologoma nga balabira ddala. Ab'eŋŋanda za Bakaawonawo baalaba ebyo tebibamalidde, bo bennyini kwe kwegabanyaamu obubinja busatu, nga buli kamu kaali ka kunoonyeza mu ngeri ey'enjawulo era ne mu bitundu eby'enjawulo. Okunoonya nno okwo okwa ssinziggu baatuuka n'okukuwa erinnya erya Amasala Ssekukkulu.